Umukwano mwagalwa nkwaniriza nyo nateeku kwagala foundation guno gwe mukutu gwaffe mpozi tuli kitongole kya bannakyewa. Unaku olwaleero ngenda kuba ngabana nawe ku nsonga ye bye tuteeseteese okukola mu 2022 ng'ekitongole. Mpozi njagala okwebaliza ddala gwe munnange eyakatweyungako oba eyakatwegattako. Tukwebaliza ddala tuli kibiina kya bannakyewa mpozi nga tukola ebintu bisatu. Into ekisooka kwe kuweerera abaana oba kubyenjigiriza, ekyokubiri kwe kubeera nga tuyambako bannaffe abalwadde ba Mukenenya, ekyokusatu kwe kulaakulanya abantu mu byenfuna ebyeyimirizaawo kye tutegeeza mu luzungu nti sustainable development. Tutendeka, tusomesa ate tuyambako. So mwe bye bisatu mwe tambulira na olunaku lwaleero nzize kutegeeza nti 2022 tusimbudde. Kiki tusimbudde nakyo tutandise. Tugenda kubeera ku project yaffe gye twakazaako Greening the Hill oba okubeeranga tufuula akasozi kaffe ka kiragala. Omwaka oguwedde twasobola okugula ettaka lyaffe okubeeranga tutandika okulikozesa. Naye ku ttaka kuno kuliko akasozi abantu bali bakatemako konna emiti. Naate ng'ekitongole kitegeeza oba ekitendeka abantu ebyenkulaakulana ebyeyimirizaawo okukuuma obutonde kitundutundu ku prosese oba ku nkola eyo. So tusaba ate nga twagala kutandika. Omwaka guno gwennyini wenjogerera wiiki ejja mu January ono nga tutandika ku lusozi olwo okubeera nti gonna tulusimba ko emiti tuluzeewo nga bwe lwali. Ekyo kye tugenda okusookerako. Mpozi era tugenda kutandika ne ku projekiti zaffe ziri esatu ze twabategeezako mmwe ababadde batugoberera. Projekiti y'emmwanyi nayo twatandika dda okubeera nga tugitandikako. Mpozi ne projekiti y'okusatu ey'okubeera nga tuzimba ekifo we tugenda okusinziira okukolera emirimu egyo. Lwaki tuzimba ekifo ekyo? Olw'ensonga nti emirimu gyonna ginyuma nga weetuli ffe bennyini ku ground okusobola okugirondoola. Tetwandyetaze nsimbizo z'otuwa oba obuyambi bwe bw'otuwa bwononeke olw'obulagajjavu n'obutalondoola. Ekisembayo tugenda kubeera nga tutwala projects endala mu maaso naddala ez'abaana. Abaana bazzeeyo ku ssomero. Nejjukira nti abaana baffe abasinga tebakyalina basponsors. Lwaki tebakyalina basponsors? Nti olw'embeera y'ebyenfuna bangi nnyo, basponsors abamu baatuvaako, tebakyasobola kuweerera baana. Naate gwe nga bw'oli manyi nti n'ekikumi kyo kisobola okutuyamba. Ate osobola okutegeeza omulala ne tuyimirira ffenna okulaba nti abaana bano naddala abaana ab'obuwala abafunye embuto si kiseera kya kusekererwa oba okubagobaganya, si kiseera kya kubafumbiza. Ensobi ebbiri ate tezikola kituufu. Bwe baba nga bakola ensobi ne bafuna olubuto olusooka ate tetuganya lubuto lwa kubiri. Ekyo tugenda kirwanyisa tutya? Nti wadde nga bazadde tulwane nabo tubazzeeyo ku masomero. Ekyo kitwala buvumu, manyi kijja kuzibuwalira. Naye ekyo kyendabanga omulabirizi ate omutandisi w'ekitongole kino. Omulamwa gwaffe gwonna guli ku baana. Abaana bano banja gye tuli olw'ensonga naffe twali tubaddeko baana. Leero kye tuli lwa kubanga waaliwo abaatufaako. Aba abaatufaako y'ensonga lwaki tuteekwa okuddiza. N'olw'ensonga eyo nkwebaza vidiyo eno. Njagala egweko nga nkukubiriza mpozi n'okukubira omulanga okubeera ng'oyimirira naffe. Nsigadde nze Jean Moses ku lwakwagala Foundation. Olw'obubaka obusingakaawo genda ku www.kwagalafoundation.org. Mpozi osobola okunkubirako ku ssimu bw'oba olina ekibuuzo kyonna eky'enjawulo oba obuyambi bwonna ogenda ku ssimu yaffe eri official. Eri +256072107 8210 7730. Oba mu Luganda ojja kutandika
na kabonero akagata ugateko biri tanu mukaga zero musanvu munana biri kumi sanvu musanvu asatu tujja kuba tuli butola nkwagala nnyo nkwagaliza omwaka omulungi biri abiri mu ebiri nsaba Katonda akuwemu emikisa gyago era akutaase obubi obugulimu weraba.